abalabi baffe ateekumidde ku pulogulaamu yaffe n'enganzi ensibuko yaffe munaye okola kyamaanyi nnyo anti abagaga n'abagaga baagalana abaganda we batyo bwe baalugera munaye njagala osooka era okweyongera okujjukiza nti ebibuuzo byaffe bino ebingi bye mutuweereza oba bye mubuuza bw'oba tokiwulidde nga tukizeemu olwaleero buli pulogulaamu ekomekereza omwezi tuba tuddamu ebibuuzo ebyo byonna ate naawe atweyunzeeko mu makkati g'olugendo munnaaye osobola okuddayo k'emabega n'otunuulira pulogulaamu zaffe ezo ez'enjawulo ebibuuzo bye babadde babuuza tusobole okutambulira awamu. Mukulu Makumbi munnaaye waliyo omusajja gwe bayita Mukisa Roland ng'ono yabuuziza ekibuuzo ng'agamba nti batandika batya njawulo kyeriwo mu kutandika lubaale saako n'okumwaza okutandika n'okwaza lubaale. Nsanyuse nnyo nate okubalabako abalabi baffe abalungi era ne mbeebaza okubeera abagumiikiriza ate n'okubeera abajjumbize mu nteekateeka yaffe eno ey'okumanya ensibuko yaffe ate era n'okulondoola era n'okugitereeza. Okutereeza ensibuko yaffe oba ennono zaffe si mulimu mwangu, gulimu obugigi bungi, gulimu okugezesebwa, abamu kwe bayita okubonaabona, naye nga tewali kirungi ky'ofuna nga totuuyanye. Kyova olaba Mukama waffe atugamba nti kkubo likozza okutuuka ku kirungi omala kutuuyana. N'ayongerako akalala n'agamba nti akamuli akalungi lubeerera kabeera mu maggwa. Kati bw'oba okaagala olina okugumira amaggwa gano okufumikako kali amaggwa ke kagamanya enkyusa. N'olw'ensonga eyo abantu baffe abatawaanyizibwa ensonga z'empewo oba lubaale oba abalongo temulowooza nti okubonaabona n'ebizibu bye muyitamu nti kibonerezo kiri awo, naye y'enteekateeka ya lubaale gy'olina okuyitamu ng'akuteekateeka okutuuka ku mutendera gw'olina okubeerako. Omwana yenna ateekebwateekebwa okubeera ky'alibeera mu nsi eno. Bw'oba oyagala omwana wo abeere kipaku omuteekateeka. Naye ate ensangi zino abazadde balese abaana bakule ku lwabo. Kyova olabanga bangi beeyisanga bwe balaba, n'otunuulira omwana nga muto naye ng'ebigambo ebimuvaamu bya kintu kikulu ate ebitateekeddwa kwogererwa wabyogerera kubanga teyateekebwateekebwa bulungi. Kyova olaba nti lubaale atuteekateeka. Mu kututeekateeka okwo ffe oluusi kye tuyita okubonaabona nti mbonaabona, n'osula ku nkalajji n'okubwa enkuba n'oyokebwa omusana n'ofumitibwa amaggwa kyokka nga n'ensimbi toziraba, za busoolesole za munyoto. Bakuyita kubojjerera ennaku zino, bojjerera mbojjerere. Mu ekyo kyonna ky'oba okola mw'osinziira okujja ate ojja otereeze lubaale. Oli naaga nti lwaki lubaale tampa ne mmukola? Oba onfuna bulungi awo. Ayagala lubaale asitule ssente azimuwe, naye akole lubaale. Ekintu kyonna ky'ofunidde ku mukeeka emirundi egisinga tesobola kukiwangaaza. Olwo aba alina kukola atya? Kati lubaale mu kukuteekateeka okwo n'akuteekako mu mbeera embi ng'ayagala oyiga obugumiikiriza. Bw'osobola okubeera omugumiikiriza nti ne bwe mba sifunye ssente nsobola okubeerawo, nsobola okusulira olwendo lw'amazzi ne neebaka ne bukya enkya n'empeereza oba ne nkola emirimu gyange. Naye ate mbadde mmanye nti lubaale ebibye by'amangu. Tebakulimba, tebakulya ekinusu nti ebya lubaale bya misinde gya yiriyiri. Nedda ssebo.
ebintu bya lubaale bigenda mpola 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 kye tuyita okuteekateeka ng'akuteekateeka osobola okuvaamu omulamwa n'akuyisa mu mbeera eyo yonna ey'okunyigirizibwa nti embeera eno gy'oyitamu manya nti eriyo n'abalala bagiyitamu otuuka essaawa nga naawe ogenda kutuula mu kifo nga kye ntuddemu kino olwaleero nga gw'olambika abalala obeere ng'osobola okumanya nti gundi onazze bw'ati mwavu naye yeetaaga obuyambi bwange era n'obumuwa wadde muki yadde munaku yadde mwavu abasinga abasawo ennaku zino tutunuulidde nnyo ssente eno nno kyogereko kyo kituufu tutunuulidde nnyo ssente naye ate lubaale bw'aba aleeta abantu be atuleetera banaku abaweddemu kati naawe olina okumuteekateeka omubuulire lwaki ali mu mbeera eyo era agenda kugivaamu atya ekyo bw'oba tewakiyitamu kikkaluubirira okukiyamba omulala okukiyitamu kati olwo mwami Mukisa Roland atandika atya lubaale entandikwa ya lubaale tuzzayoko emabega nja kukubiriza abalabi baffe abatulabye olwaleero oba oliawo n'aba n'atulaba enkya kalike wagambye baddeko emabega mu butambi bwaffe obwakulembera beetegereze mujje nga mwetegereza ensonga ezimu zaakoonwako dda kati ng'entandikwa ya lubaale twagikoonako dda naye mu kulwa Mukisa Roland mukama wange nziramu ku lulwo ne ku lw'abalala ababadde n'ekibuuzo ekifaanana bwe kiti naye temwerabira kuddako mabega mu butambi bwaffe ebintu ebimu tuba twabyogerako entandikwa ya lubaale tutandikira ku balongo ne tunoonya ne tumanya abalongo waliwo abasibe oba abatali baalule ne tubamaliriza emikolo egyabwe ne giggwa bwe giba giwedde tuzzaako omukolo gwe tuyita ogw'okuwongerera lubaale okumuwaako ebintu ebitandikirwako ng'omusingo okumukakasa nti tumutegedde kye tuyita okuwongerera tuli mu mitendera okuwongerera okwo aweebwa omusajja aweebwa effumu n'olubugo oluliko ekifundikwa oba olw'ekifundikwa omukyala aweebwa lwa ssuuka okuggyako ng'abadde azuuliddwa nti omukyala oyo omuzimu ogumubanja ku mutwe gwe musajja n'alyoka aweebwa ekifundikwa omulala aweebwa ekifundikwa nga mukyala abo babeera bambejja kubanga e Buganda omukyala omumbejja ayitibwa ssebo omukyala omumbejja aweebwa ki ekitiibwa era ye aweebwa kifundikwa taweebwa lubugo lwa ssuuka kati simanyi mukulu Roland Mukisa woogwa oba oli mulangira oba oli mukopi erinnya ndiraba kirabika ali Bulaaya naye tumutwalire nti mukopi kati kitwalira awo wo noba kubanga abasinga tuli mu ttuluba eryo waaw mukama wange mukulu Roland Mukisa tutandika n'abalongo nga bwe nkugambye ne tuzzaako okuwongerera lubaale gwe ng'omusajja oweebwa kifundikwa omukyala n'aweebwa olubugo olw'essuuka olusibira muno mu kifuba n'ateerwako n'ekifundikwa ate eky'emmandu ensajja ezimuliko naye ng'asoose kuweebwa luli olubugo olw'essuuka olw'obutonde bwe buli obw'ekikyala nti obutonde obwamwambala bwa kikyala n'aweebwa olubugo olwo lwaki olw'essuuka so ate era ne bw'aba asamidde lubaale ng'omuzimu musajja era olubugo luli olw'essuuka lumuweebwa kati ate we tuba mu nsonga zino ne tulabayo omuntu nga alina ebitundu by'ekyama byombi oyo omuntu ng'oyo tuba tumukolera tutya mu nsonga zino ez'okuwongerera waaw omuntu ono buli alina ebitundu ebyo ebibiri wabeerawo ekitundu ekiba kyasinza amaanyi ku kinnaakyo nga bw'oba omulabi mu kkubo
omulaba mangu nti ono musajja oba ono mukyala naye ye n'amala n'agamba nange nno lwakundabira wano ate ndiko akawaayiro akalala naye alina ekikola ki ayina ekisinga amaanyi era ekyo ekisinga amaanyi wetuwongererera naye ate singa Lubaale avaayo n'aloosa n'agamba nti njagala suuka nga mwamuwa kifundikwa mulina okukyusa kino nkubiriza abasawo bannange abali mu mulimu guno kuba manyi nti bangi muli eyo muwongerera nga temuteekeddwa kuwongerera Lubaale w'abazzukulu temusamiranga naye nga muwongerera ago muli amabanja gye mugenda okusasula ne bwe giriba emyaka 4 mwetikka emigugu gye mutagenda kwetikkula muwongerera Lubaale w'abaana nga nammwe temusamiranga mukyalina amabanja mu Lubaale ne mweyongerako amabanja ga Lubaale w'abaana bemuwongerera eyo muze ogwo abasawo abawongerera nga temunnasamira oba bayimirira mu Lubaale w'abaana b'eddiiro nga temunnasamira mugukomye kubanga kye mulisasulwamu n'ebinadda mu kika kyammwe si birungi nga bwe twabyogerako ku mulundi guli weewaawo bye bimu ku bizibu bye tusanga oba abaana baffe bye basanga amabanja ge balina okusasula nga nze makumbi kitaabwe yagalya navaawo dda abaana bange ne bajja babonaabona olw'ensobi ezo ze nakola mu Lubaale w'abantu olwo mukulu n'olw'ensonga eyo kabadde kagenda w'abasawo bannange oba abali mu ttuluba ly'obusawo abeerimbika mu kuwongerera Lubaale oba mu kusamiza nga tebasamiranga bw'oba tolina buyinza bukukkiriza kusamiza tosamiza ekyokusitula omulwadde n'omutwalira eyasamira n'amukolako tekikugjaako busawo mulekeraawo omululu mulekeraawo okwagala okulya kamukuulo so nga omulwadde we bw'oba omusitudde n'omutwalira munno n'omugamba munnaye guno omutendera sinnagutuukako naye omwana ono muzaale omusawo oyo ng'alimu ensa tajja kulya kasente kano bw'omu naawe ajja kuwa mulekeraawo omululu basawo bannange olweyo tuvuddeyo ako kabadde kakuyisaawo buyisa tuzze ku mukulu Roland tumala tutya Lubaale twakomye mu kuwongerera Lubaale tumuwongeredde olwo tuteekateeka ate omukolo ogw'okwaza olwo tukyali mu ntandikwa tumaze okuwongerera omuzzukulu bw'omala okumuwongerera oba omwana bw'omala okumuwongerera addayo ewuwe Lubaale ono n'atandika okupakasa ensimbi omuzzukulu nga bw'ateeka mu nsawo ziri ezaamuweebwa gye yagenda bw'apakasa ssente ne ziwera mu nsawo muli olwakomawo eno gye yawongererwa oba Lubaale gy'abamulaze yonna nti genda egindi bankolera ebyange kuba tekitegeeza nti akuwongeredde yali kusamiza si tteeka osobola bikolera n'awalala Lubaale buno obusawo lwakuba nti abasawo tulina mu nnyo omululu naye si buli mwana ajja mu ddiiro n'omuwongerera nti era gwe ogenda okukola ensonga ze okutuuka ku okwo si kubuzaabuza Lubaale nedda ssebo nti namukoledde mutungo olwo ntandika wamuwongererera mutungo okumumala ngende ejjinja ddembe lye nga Lubaale okulonda omusawo anaamaliriza ensonga ze era bw'agamba nti wano ewa makumbi tajja kukola nsonga zange ne bwenzeewangamu nenzikola tatereera wadde mmanyi kyenkanawa nga nkola bulungi ntya nga Lubaale yagee nti takisinze nteekeddwa okumukola ne mweyimbamu okumukola tebitereera n'olw'ensonga eyo kyagala nnyo Lubaale waasonze nti wano ne wooba okolera ensonga ze naye bw'omuwaliriza byokola tebivaamu makulu olwo tutuusaawo mukwaza ogenze woowe agenda okwaza Lubaale wo era muddayo mu mitendera giri nga bwe twagyogerako bannaffe muddeyoko mu butambi buli mbagambye kikituufu kubanga twagamba nti bwe tuba tugenda okwaza Lubaale tusooka kwalula baana bwe wabaayo abatali baaluli ne twabya ennyimbe bwe zibaayo ezitaayabizibwa oba okuzaabiriza mu Lubaale bwe ziba nga zaayabizibwa tulima ku bijja eby'ekika kyaffe
n'ebyebukojja olwo n'ojja mu ddiiro ne bayita alubaala oyo nga taliiko busungu bwonna abajja kuvaayo bulungi era ayogere yeeyanye eyo ntandikwa kati tukomekereza okwaza okwo mukwaza wano bye tulabawo biba bingi mwe tulabira emmandwa zonna mwe tulabira emmandwa amayembe emizimu wamu n'emisambwa nga bivuddeyo okweyogerera. Omusajja abadde akulumya omutwe entakera waviirayo n'agamba nti okimanyi nze mbadde mukuluma ebbanga lino lyonna munnaffe omulumye tukutegedde gwe obadde omuluma naye omubanja ki naga nze mmanja nsolo yange gyenjagala munnaffe ensolo ki naga njagala endiga etaliiko erina amayembe oba ey'ekirevu nti gy'oyagala nti yeeyo. Omulala najja n'agamba nze njagala mbuzi yange. Omulala najja n'agamba nze munnange okwogera ebyange ate nno kankuweeyo kano. Waliwo olubaala ajja emmandwa zonna n'emisamba n'abayimbi byonna ne bijja ne byogera bulungi emu ku emu buli emu ng'eyogera ebintu byayo mukwaza ne muvaawo nga zonna zikoze eki zoogedde. Naye waliwo akantu akasinga okunyuma ate akasinga okulumya ke kaliwa mu lubaala awo eryo ne yasasudde ssente okujja okwaza lubaale kaluma kaliwaako tekakutuukangako ke kaliwaako kulu Roland ayagala amanye. Musobola okutuula mu ddiiro ne muzikuba ne zivuga ne zisinda ne zisindogoma lubaale n'azina amazina mu ddiiro obudde okukya ennaku ze munaamala mu ddiiro nga tayosa kuzina tayosa kukyakala ajja kukyakala naye nga tava mu kigambo yadde ekimu. Kati muba oba mukooye munaatera na kubivaako nejjeeyitawo empewo emu kabe kasinge n'erinnya n'etalibabuulira n'ebagamba nti nze nno mwagala okulaba ebyange nti mumale okunzimbira enju yange njagala kiggwa kyange oba njagala ssabo lyange ontegedde bulungi n'otaddamu kulaba ku mpewo yonna enyeenya oba eyogera kigambo mu ddiiro ng'oyinza okutuukiriza. Nze yakoze ogw'okwaza nga taata ogwange omulimu mbangukoze eki mbangumaze kwaka akagambo kokka. Kati gwe yasasudde ssente zo olaba nga nze atakoze eki atakuyambye atakoze nakukola musamba ne gujja ne gwogera ekigambo kimu njagala kiggwa n'olyoka ondyako obutitimba ogwo gwonna ye ssente zo mba nziridde mu bwesimbu mu mazima nti yadde kagambo kamu obadde oyagala kumanya nsibuko najja n'akugamba nti njagala kiggwa kyange oba essabo kasita akugamba nti njagala kiggwa kyange oba essabo ne bw'otayongerako birala awo embuuliza waliyo kali kookoonyeeko n'ogamba nti naakutuma nti njagalayo entaama ng'eriko ejjembe limu mpulirayo abamu nga bagamba ab'ensangi zino nti oli n'agamba nti bantumye ekiyenje ekiva mu State House ebyo ebintu gyebiri tebiriiyo era bw'ogenda ab'ensangi zino nga babikola abo bafere era malyansimbi buli musawo lw'otuukayo n'akutuma ekintu ekitalabika takubigere muganda wange takubigere buli lwe bakutuma ekintu ekitali kitalabika genderera awo oba otandikira okukola ki okuzibuka amaaso kuba oli tayinza kugamba munnange nno olumbe luno okuwona nti njagala enseenene eva okuzannya ogenda kugijjawo era onomanya otya eva kuzannya oba eva kuweesa ebintu ebimu naffe bennyini be bajjanjaba tubeeremu ki amagezi agasengejja nti ddala ekyo ekintu mu reality gyekiri mu buntu gyekiri oba tekiriiyo
muleme kugwayo sente zammwe bwasawo mu ngeri ya kyeyononere ng'ate zibamenye okupakasa. Bwe muzireeta tuzaagala naye naawe zireete ng'oli mugezi. Nze nkolagana n'abagezi, omusiru sikolagana naye. Nti buli kyomutuma aleete buleesi. Njagala mbuuza kino kyaki, munnyonnyole kyaki. Era bwogera atabuuza tayiga. Atabuuza tayiga. Gwe bajja okukutumira endiga ey'amagulu abiri. Naye ng'ogirabangako. Ng'ate wali yali ebaddeyo. Agambe nti bw'oba tosobola kugifuna eyo nti wano ejja kusobola okufunika naye ya bukadde 10. Naye ensangi zino obimanyi buli kimu kyajja mu politics. Oli ayinza okugamba nti amunaye njagalayo ente ng'esupportinga people power. Era awo manya nti ogudde mu kitimba ekyabafere. Otegedde bulungi? Nkutegedde. Abanga akugamba nti kyogezaako okumugamba tekisoboka. Naye gwe n'otategeera. Mu butategeera abo ye n'akozesa obutategeera abo okufunamu ki? Sente. N'akugamba nti bw'oba tosobole kugifuna nze nina we nsobola okugifuna naye eva Ghana. Naye eva Ghana naye supportinga people power. Bajja kugireeta wano. Gwe leeta sente dola omutwalo gumu ente ojja kugifuna wano. Simba wakati awo tuddeyo ku kibuuzo kya Mwami Roland okwaza olwo tutuliwa mukwaza twazizza. Era ne tufunayo atuyamba n'atugamba nti njagala kiggwa kyange oba essabo. Ompulira? Ayinza okwogera obwogezi oba ayinza okuloosa. Muwunguddemu abo otulo tutonotono kuba zaasuze zivuga. Oli najja n'ekirooto nga kigamba nti ye ayagala kusooka kuzimba kiggwa kye oba ssaba alyoka ayogera ebibyo. Ezeekuge nti akantu ako kaluma nnyo ate kanyuma nnyo. Kaluma naye nga kanyuma. Nze wange kaba kannyumira. Lwaki? Mbanga alidde ez'okumukeeka. Songa gwe nziggyeko alaba nti mukoze eki? Omubbi. Naye ng'ate mba mukoledde kuba bwe mba natudde ne mpita Lubaale we naye nkuba ennaku zange ne ziggwayo. Lubaale we aba awulidde okulaajana kwange. Waakiri nazza obubaka ate nga n'okuzina azinye. Okitegere? Kati mu mbeera eyo Lubaale bw'amala okwogera ekyo wano gwe omusawo oba tolina kyozzaako okuggyako okugenda okuzimba ekiggwa oba essabo eryalooseddwa oba eryayogeddwako. Olwo ebisigadde byonna ku bazzukulu abo ne biba nga bikolerwa eri mu kiggwa kyabwe oba mu ssabo lyabwe. Olw'ensonga y'obudde Mukulu Makumbi nsaba osiibula abalabi baffe tetusobola kimalayo naye olw'ensonga y'obudde nsaba obasiibule. Abalabi baffe abalungi mwebale kutuwagira, mwebale kutulaba, mwebale kutugoberera, ate era nsaba mwongere okutugoberera kubanga ndowooza nekyali ntandikwa. Gakyali mabaga. Lubaale ono alimu ebintu bingi. Kati owulidde ekiggwa n'essabo birimu enjawulo. N'ekiggwa kyennyini ng'ekiggwa nakyo kirimu enjawulo oba ebiggwa birina enjawulo. Ku kika kubaako ebiggwa bimeka era amasabo kubaako ameka. Kuba oli ajja kujja kusanga nga yeebuuza nti ewaffe eriyo ekiggwa. Ate kakati ate nakati bava kungamba nti ne Lubaale wala alinnya ku mutwe n'agamba ayagala kiggwa. Kati ate kiggwa ki? Ebintu ebifaanana ng'ebyo n'ebirala bingi mu maaso eyo bye tujja okgenda nga twetegereza era nga tukoonako. N'olw'ensonga y'abalabi baffe abalungi nsaba mbasiibule. Nsigadde nze Ssaalongo Makumbi Lukabwe nga ntudde wano ku Mutala Kinaawa. Mbeebaza ate era nga mbaagaliza amazaalibwa amalungi aga Mukama waffe Yesu Kristo abakkiriza n'omwaka omulungi gubabeerere gwa mirembe. Mbaagaliza okukulaakulana. Teweerabira ne munno abadde tannamanya ebyobuwangwa we bisomesebwa biri wano ku TMC. Alina ekibuuzo, alina okwemulugunya, awo oba otunuulira ddala ku lutimba okwo olwetegereze endagiriro kweri okwo lubeere bulungi. Bw'atyo omukulu Makumbi bw'atusiibudde era nange nga mbasiibula njagala okwongera okubajjukiza nti omulundi oguddako tugenda tunuulira ebintu eby'enjawulo nga twagala tumanye ekiggwa
kyekiriwa ye ekiggwa n'essabo byawukana bitya. Njagala era okujjukiza nti TMC tulina promotions ezigenda mu maaso. Tunda omazeewo ne TMC nga muno tukuwa ebbeetu nojja mu programu yaffe yonna noyogerako eri abantu ku bizinesi yo ne tubeera ne double my Christmas osasula omwezi gumu ne tukuwa omwezi omulala gwa bwereere nga tuyita mu ggandaalo lino munnaye tonywa n'ovuga tukujjukiza nga TMC nti obulamu bwo kyekyobugagga ky'oyina. Kisira ate nga nze Matovu mbaagaliza eggandaalo eddungi, Omukama akuume atakuumira mpeera, tusinkane omulundi oguddako.